fa abantu twakkiriza era nga we twagamba abantu mu lusoga olutuufu oba amaadi gagwa oba gwaka embaga eriyo era embaga yabaddeyo era layini zabaddewo nti wabaawo omuntu yenna abuusabuusa omusajja ono gabula Nadyope okugenda mu fumbo n'omukazi ono era wabaayo omuntu baalinze omuntu aveeyo nga taliiwo. Jovia is a sign of hope. Jovia Mutesi has brought hope not just to Busoga but to the girls. Era yatuwadde n'essuubi nti tukyasobola okulaba abawala abanyirira naye nga balinamu amagezi. She's a young woman in her 20s, okay? Relating with the Nagindas, the Mama Kadaga, kitegeera. Kati Kyabazinga is a loyal, kitegeera. It's like Prince William, it's like Harry. Go balaba baseka, ekyo kye kimala, you know, tukitegeeza mbu munyiivu, musajja balayika bamukase, please. Kibazi kyabadde kingi. Please. Ebyo ebintu mubigambe nga abeewammwe bannammwe muvuga nabo takisi nti muganda wange oseka nnyo ku mbaga kabaka bwe munamulaba malibu bw'aba n'amalibu kabaka tebamutunula. Kyabazinga is a loyal kyekyo is unpredictable ayina n'obba talkability okitegeera boogere ku ekyo ku tribes etusirina wano abamu ku bantu abasinga obugezi be Basoga but balina akakodyo nti they act stupid. Kaba kakodyo ajja kusirika abeere hambo abeere koleki naye nga ssebo ng'agudde ku musogo omuyaaye nga wagudde ku musogo omufere. Naye tulina n'abanene mu offices z'amaanyi. Yes, they are very clever people. Very clever people. Ani yaleeta kino eky'emyaka 4 ky'okutegeera myaka 4 munatusonyiwa kibaddewo. Ekyo kyajja nti amawanga gonna nga bw'ogalaba genyomoola ebyo ebintu byajja na Buganda okitegeera kyali kyakkuba bituli bantu bituli naye era amagwanga gonna gano gajja genyomoola nti Abanyolo nabo banyoomanga Abaganda ate n'Abaganda ne banyooma Abanyolo era olwo olutalo lwalina embiranyo nti ne bakola n'engero. Tumaniza mu International Conference ku Healthcare and Social Worker egenda okubeerawo June nga 21 paka 22 mu Ontario Science Centre 770 John Mills Road, North York on M3C IT3. Ng'omulomo guli nti Health in a Social Perspective. Oba ogenda kubeera International Delegate ojja kusasula Canadian dollars 4 ate Local Delegate Canadian dollars 3. Mate eno conference tesosola tujja kwaniriza bamaama bataata bakadama babankazi aba human resource ba artists buli muntu akola mu bantu betuyise ba social workers nga mu healthcare ba doctors ba nurses ba caregivers ba RPN ba counselors ba ARN ba PSWs na bonna abantu abakola mu bantu ba social workers okumanya ebisingawo kuba plus mukaga nnya 770222922 oba plus 137 288 9882. Eno International Conference ya Healthcare and Social Work ewagidwa Nightingale Initiative for Global Health, Sweet Heaven, Brookside Staffing Agency, M&G Media, Ontario Science Centre, Nightingale Holdings Limited, era netegekebwa Global Events Canada ne Nightingale Initiative for Global Health. Amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala kw'ossa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keeke kutuukako yonna gy'owangaalira.
Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde ayimba music abuulirira ate azimba alina akayimba akapya bakayita eddembe ly'abato omuli obubaka obukwata ku baana n'abakulu kanoonye ku YouTube channel Mariam for Children ne Facebook Mariam Music. Tuli ne Buule Buganda wange aterwa okujja ne tunyumyamu emboozi nga bwe ziba zifaananye andi wamukisa nti tukwataganye mu wiiki ng'etandika kitegeeza ebifundikidde wiiki ewedde n'ebikoze amawulire mu wiikendi bibadde bingi naye ndowooza tujja ebimu tebikola amawulire wabula ffe tulina society nti n'abantu abeeyita ab'amawulire bangi nti tukuliyetinga amawulire mangi ne tufuula n'abantu abatateekeddwa kukola amawulire mbu nabo bakola amawulire ne tuboogerako naye era ekyo kyensaba abayita ab'amawulire nammwe ab'amawulire ddala mutandike ng'okuavoiding you avoid ekitegeera waliwo gwe tuyita dead weight wabeerawo ebimu bye tulina okubanga tujjamu ne tubiraba olulala lwatuleekera abalala ne boogera so kaakati tutandike n'omukolo ogwabuutikidde wiikendi ogwakoze amawulire abasoga sanyu jereere obwa Kyabazinga bwa Busoga waliwo ensobi ezikolebwa nno mu bantu era nakirabye nga n'owekitiibwa Right Honorable Alitwala Rebecca Kadaga ng'agamba tuli wano ne kabaka w'egundi tuli wano ne kabaka w'egundi mulekeraawo okusobya kabaka abeera omu kabaka aba wa Buganda abeewalala nabo balina bye bateekeddwa obbayita kitegeera gye twabadde Busoga teriyo kabaka waayo tebayinira kabaka ate nno mu nnono za Busoga nze nazaalibwa Busoga maama wange yali musikyala musomesa eruuyi eyo nga tata wange akola ne UCB era n'amalako n'akolako n'ekibimba rice scheme okitegeera yes my father was an accountant okitegeera musajja muganda bazadde ba baganda naye ekiriwo nti Busoga ekigambo kabaka ojja kunoonyako mu Makka ajja kunnyonnyola kyabanga kyakuvuma Buganda kubanga waliwo kabaka Kiyimba yalyako Obusoga yamaamirako Obusoga bw'amaamira Obusoga ekigambo kabaka bakitwalanga ng'omuntu atagambwako era omwana bwe yanyiizanga abantu nga Abasoga bagamba mperaano buti kabaka atagambwako nti weyise kabaka gwe buti kabaka kakati kabaka ab'omu kabaka aba wa Buganda nkitegeera mbadde mmanyi nti kabaka eba tayito mu cultures ez'enjawulo nga mmanyi nti Omusoga waddembe okugamba nti kabaka waffe y'ono oweankole naye n'alaba kabaka aba wa Buganda obukulembeze bw'ennono obuba n'abakulembeze baabwo kulembeze wa Busoga aba Kyabazinga kulembeze wa Bunyolo Kitale ab'Omukama nga bwewawulira omuhikirwa ikube baniya bangi nnyo buli muntu aba ne tayito ye buli yabadde akozesa ekigambo kabaka kati abakikola sibagamba nti bakyamu naye mukkiriza Obuganda okulya heritage yammwe nga tuli mu Busoga ennono zammwe muzikiriza ozisiiga Obuganda ate nga we have beautiful heritages bw'owulira heritage y'Abasoga very organized mbaddeko wembadde ku mukutu ogumu ne mbagamba abantu nti Abasoga be bantu ku tribes etusiina wano abamu ku bantu abasinga obugezi be Basoga but balina akakodyo nti they act stupid kabaka kodyo ajja kusirika abeere hambo abeere koleki naye nga ssebo nga wagudde ku musogo omuyaaye nga wagudde ku musogo omufere naye tulina n'abanene mu office ez'amaanyi yes they are very clever people very clever people ani yaleeta kino eky'emyaka 4 kyokutegeera myaka 4 munaatusonyiwa kibaddewo ekyo kyajja nti amawanga gonna nga bw'ogalaba genyomoola ebyo ebintu byajja na Buganda nkitegeera kyali kyakkuba bituli bantu bituli naye era amagwanga gonna gano gajja genyomoola nti Abanyolo nabo banyoomanga Abaganda ate n'Abaganda ne banyooma Abanyolo era olwo olutalo lwalina emiranyo nti ne bakola n'engero olina z'omanyiko Abanyolo nkwale nga Buganda yagamba we batidde ginnewayo wedda
anti bagenda ne babakuba mu buddu yali ya Bunyolo nga bagenda ne babatta enkya ne baleeta abalala ne bazimba amayumba Omumbejja Batenga you know the first female fighter go tumanyi mu history wa Uganda eyadumira olutalo lwawamba Buddu najja n'agamba kitaawe nti why Abanyolo nkwale nti kiki nti buli gotta ate omanyi akanyonyi ako enkwale bw'otega wano n'okwatirako akamu nga wozza ne boogera ne bakola olugero olulala ndi kyoyagala kikuseeza ng'Omuganda yagamba Abanyolo amalibu gabasingira olubimbi waliwo ekiseera Abanyolo bwe bajjangamu amannyo kigambibwa nti bejjangamu amannyo obutafaanana Baganda beeyawule beeyawulire ddala nti enjala n'eryoka eruma bali anti yali abaakuulanga baali nga batono kakali bufu kyokugenda mu nnimiro wata mu mannyo enjala n'egwa era ne bagamba nti owemukidde Bunyolo ng'atalidda Buganda kati nga bw'ogendamu ne wrong places Bunyolo kati ebintu ebyo byajjanga to bully each other Bunyolo talina kyeyaddiza Buganda era nabo babirina lwakuba ate ffe ennimi tetuzimanyi gwe Omunyolo ate naye kubanga bonna buli omu yava mu munne kakati bayinanga obukwakkulizo bwabwe waliwo ne mu biseera mu ntalo z'e Buganda nti omuntu we yasalanga omugga kiira nadda eyo ng'oyo ogenze tolidda kyova olaba abantu abasinga abasoga si basoga abasinga ebisoga lwaki ogamba nti si basoga Baganda n'Enganda babeefaanana abantu abasinga lulimu percentage y'Abaganda nnene abaawaŋŋanguka ne babeera mu musaayi ogwo bemikisinga era obasanga amannya Mugabi Mukaabya Muwanga bali eyo okitegeera kakati ekyo kyengambye okwenyomoola mu mawanga kyaliwo wakati w'Abaganda n'Abanyolo kati Abaganda ne bakola omukwano ku bannankole okitegeera era kyova olaba Abaluwangayo abalangira abaakuliranga mu ankole eyo nga babakwekayo bukwesi abalangira ba Buganda okitegeera kati ate n'Ebusoga era nga waliwo embiranye nti Abasoga balaba Abagwere nga bajjuwaaji nga abataliiwo kati ate Abagwere nabo balaba Abanyole nga abataliiwo okitegeera kati culture bwetyo bwebeera but we are all beautiful people okitegeera nti obugunjufu bw'abo abantu bw'olaba n'abasajja basooka okubeera abayivu Henry Wakomulooki n'abalala mu Busoga eyo they contributed to the making of Uganda eyawamu bino byayonooneka bwonoonesi naye nga abasajja baali bateeseteese ate nezo embiranye zaabanga eri mu biseera bya ddanamufe naye bw'ogenda n'okebera ebifaananyi ogenda n'olaba nga Muteesa atudde wano waliwo Henry Wakomulooki okitegeera omanye yali bestman wa Kyabazinga wa Busoga bestman oguno ogwakagwa guli ogwaliwo oguliwa Henry Wakomulooki omanye yali bestman we simanyi Sir Edward Frederick Luwangula Mutebi Muteesa ye yali bestman yes kugamba enkwatagana ya Busoga ne Buganda n'amawanga amalala ezze eri eti tutunule mu guno ogwakaggwa wawe twalabidde enkwatagana eyo ye Maama Najjinda si muntu wa bulijjo nti Maama Najjinda okujja okubeera ku mukolo gwo kitegeeza kyanjawulo okitegeera tebamalaga basitula yakoze speech yabadde kyeyakoze ate kyekisinga obukulu okwesiga omuntu n'obeera wakati nti nno gwe mujulirwa mu bufumbo bw'omuntu kikulu nnyo ogugwe yazze kuteekako anti bwe beekuba empya ekiro gwe bakubira obuvunaanyizibwa bugenze n'omukazi bw'akeera ekiro nti asiba gwe bakubira anti kakati gwe ne gukutindigga bwagenda bagenda gamba saakoze mulimu gwange kubanga ekkanisa oba ekereziya oba omuzikiti kyegukusuubiramu essimu eva eyigenge nti leero ne bantu asibamu ebintu ng'ekireka balina otereeza gwe weekireka erina okutokota ogenda omugambi genda tuswaza yaba nomuki
n'omukuza w'abaana ekyo obuvunaanyizibwa bunene nnyo kwegamba wano wakati mu kifaananyi abantu ekimu kye mutaategedde nti Buganda Busoga bali wamu bati gwabuuza mbuzi nga Ssaabasajja tetwamulabye bannaye Ssaabasajja mulaba maama muba mulabyani Ssaabasajja ate kabaka ekikola kabaka kubula ekikola kabaka kabaka alina kuba wabbulwa si wa bulijjo ate mukyala wa kabaka zze ate ne kabaka jje kyovola wano mu Buganda kabaka taziika kabaka talaba ku mulambo naawe yaziise tolaba kabaka oyagala tukuba kisiraani kabaka alaba omulambo gumu ate tebaguyita na mulambo ebanjole eyakitaawe ng'abikka akabugo era lwakikola lwaba afuuse kabaka lwasemba okulaba ku mulambo kabaka bannange okitegeera so kabaka tabeera nga tetwamulabe wano please ekikola kabaka sikasite kwegamba ekifaananyi kya kabaka omanyi lwaki abantu abamu temwagala Museveni mumulaba nnyo abeera mu butale agulawo enguudo akolaki agulawo enzisi mumulaba nnyo naye era si kabaka ye mukulembeze naye bw'oba owebbulwa nze nagendako mu ggwanga baliyita li Ethiopia abantu ne bakola ekiboozi n'enseka ne ŋŋamba kati bano nno basaanamu Museveni ne batugamba nti Prime Minister omulaba ajja n'atulaawo ne mu bbaasi ne mubeera naye nga tomutegedde Prime Minister batugamba ajja ne mu bbaala mugenda otutegeera ng'abuzeeyo nga batandise bibi batugamba obo teyafuuka ng'akawuka naye nga kati banankizaya tebakuumidde awo omanyi lwaki abantu baatya nnyo Obote nga talabika ndi bw'obeera omukulembeze tobanga soda mu bintu ebitaba bya bulijjo ku bantu bano abakulembera cultures nga wogambye nti kabaka tulina Kyabazinga n'Omukama biki ebibafuula ab'enjawulo ebirala kuba waliwo n'abaŋŋambye nti Kyabazinga obutaseka kyekimu era ku kimufuula ekyo kyali omulangira yenna bw'ofuuka omulangira mu ndyo zonna bakuteekateeka waliwo abantu bagambye mu Kyabazinga abadde taseka ate oli kabaka omwentuka ki kabaka tabeera predictable nti aseka ku mukolo gwe tabeera predictable gwabadde gwa byafaayo kyovola kabaka bwakola layini kabaka tagamba mbusima yansanyuse nnyo nkoze kyovola kabaka bwakola layini nagamba nyumirwa nnyo ennyimba za Stabwa Natolo it's a big story okusanyuka kwa kabaka tebakugabagaba kati oba ku mbaga oba kuki ye kabaka kati Kyabazinga is a loyal kitegeera it's like Prince William it's like Harry gobalaba baseka ekyo kyekimala you know tukitegeeza mbu munyiivu musajja balayika bamukase please kibazo kyabadde kingi please ebyo ebintu mubigambe ng'abeewammwe bannammwe muvuga nabo takisi nti muganda wange oseka nnyo ku mbaga kabaka bwe munamulaba malibu bw'aba n'amalibu kabaka tebamutunula Kyabazinga is a loyal kyekyo is unpredictable alina no talkability okitegeera boogere ku ekyo naye nga wamulabye yagenze waliwo omuvuka bamuyita Isano owa NBS yakuba ekifaananyi ng'akuwadde i5 agiwadde omukopi yasaze security n'agenda awayo namuwa i5 ebyo atasanyusa abikola mutulekanga kati ekiba nobility is a very big thing nkitegeera kyova olaba nti olw'okuba nobility bamuprotectinga nnyo wano mu Buganda edda abambejja tebafumbirwanga abambejja tebafumbirwa amba abazaalangamu awo nga n'abaana kiba kitaawe babaleka awo ate ku mirembe bwejjajja emirembe gy'ebugunjufu nga batembeeta n'abatembeete nga bavuga mu bigaali babiyitanga alikisa nga omumbejja abeera awo ayitawo ne bamuyimbira ne bakola kwegamba kikugjemu naawe kubanga eri omumbejja omubi ogenda omugambe kati gwe anaamuvuma you are swayed by the music you are swayed by whatever kibamutaddeko mumbejja ekitegeera olulyo baluteekateeka njagala mpe ku highlights ze walabye mu mukolo gwe gye wabadde obirabira side yo biki ebyakoze nalabye ab'amaalo bannabyabufuzi bano bakomye amaalo mbaga ya muno tojja okwogerawo bitakwatagana kukola ki abannabyabufuzi bajje ku mikolo gy'abantu omukolo gw'omwana gwatambudde bulungi badde batono Uganda eno tusobola gitwala mu maaso nga tukolera kiki kyawamu bumu
okitegeera gwe bw'onootandika okugamba nti nno gundi olw'okuba wa kibiina bwe kiti tazze ku mukolo gwa gundi ebyo bintu si bya bugunjufu. We need to move past that nonsense. Kati kankubuuze singa omukolo gwabadde bwakabaka bwa Buganda ani oyo alina obuyinza obugaana omwana eyeddira embogo okitegeera okujja ku mukolo gwa kabaka we. President Museveni waba yabeererawo nnyo Kyabazinga wali osuubira ani alina omumubeererawo abeebusoga abeebusoga. That is nonsense kubanga oli president wa ggwanga ne bwe yandibadde president nga Obote yandibadde alina okubeererawo Kyabazinga ne bwe yandibadde Amini ne bwe yandibadde Besigye ne bwe yandibadde Musemwogere ne bwe yandibadde Muhoozi obuvunaanyizibwa abo so babanga bazadde so wano mu mukolo babadde bankizo. Yes, mulimu ebintu ebyekisiru bye tutalina kwogerako. Wootegereranga nti totegeera ye mukulembeze ye gavumenti okuzimba oluguudo n'okuba engalo awo otegeeranga nti totegeera kati ate ogisuubira kukola ki? Gavumenti ogisuubira kugulira mmere, gavumenti oyina gikubiranga ngalo ng'ekujjanjabye obange kugulidde mmere bwe buvunaanyizibwa bwo. Twakola ssemateeka ng'alina byataddewo gavumenti byeyina okukola ekitegeera kati ate bwebikola n'olaba oli n'olaba obukazi obukadde bambi obukazi buyimbeeyo ku bukyalo nfe abakyala b'ezziroobwe tukwebaza wakoze oluguudo please. Ebyo bye byonoonya bannabyabufuzi, ebyo bye byonoonya abantu. Omukulembeze ateekeddwa kutuukiriza buvunaanyizibwa bwe. Ssente ze bakozesa si za nnyina si za bannyaabwe. Kibi ki Buule ekiri mu kusoosowaza abakubeereddewo okusinga bano abazze ne basonda obusonzi Embaga? Anti kakati nze sigaana Kyabazinga yakoze omulimu munene nnyo okubasoosowaza yeebale era si nsobiye oyo tebamunenya ekitegeera naye fe bagamba nti naye baamukolera baalina okikola ekyo kyonna kye baakola. Aba opposition baazize buzizi baazize omukolo ate baazize. Do you understand the politics? Nalabye Bobi Wine bamuwa kadi kitegeeza n'abalala baabawa. Naawe nze siri ku YouTube channel ya mwana kireereese olinamu amagezi ate gwe obeera mu bino ebintu obimanyi gwe byobufuzi by'abantu tobimanyi. Anti Bobi Wine yayogedde kadi yagifuna oza Bobi Wine yagifuna yateriyo opposition mulala yagifuna anti baamugaana n'abalala baazifuna naye baabagambye president ajja ate noweesanga nga mwami Museveni tannawaako eyo order naye tulina wano abantu abalimu ebyobufuzi by'abaka bampaane lyerina eggwanga nze mugayi wano basobola okukukwata ku oda z'omuntu nga naye n'omuntu oyo tamanyidde. Ate ze banneewuunyiza waawa ngaye tulina n'abasoga abali ku opposition ku mukolo ogw'ebyafaayo. Ebyo bibaawo naye nze kyensaba bannaffe abannabyabufuzi tewaboneka mutantala bambi anenye Kyabazinga n'obwa Kyabazinga. Ssaabasajja Kabaka yakozesaako layini emu mwe temwagitegeera ndi tuli mu kigu naye wabweru w'ekigu waliyo ki waliyo engo. Omanye ekigu? Ekigu kyeki? Ekifo nga kintu nga kiwunya nnyo kye tulimu. Yes. Kyokka ebweru waliyo ngo. Just imagine nga bakusibidde mu ttooyi ng'ewunya naye nga ku mulyango awo waliwo omusajja akutagenda okuteekako empingu. Awo we tuli. Yes. Basically oyina osigala wawunya nokola ki no saving. Yes. Kati those traditional leaders are captured, they are captives of the system. Omuntu agenda kwewala ate ebyobufuzi mu buli kimu kuba kati bino ebintu byaffe ebyennono tuba tulina kubeera ffenna oba owagira ki ebyobufuzi ku byewala nga bannaffe abamu abapoliticize nga buli kimu bavuddemu obusiru n'ekirala ebyobufuzi ojja bitegeera ng'okkiriza nti n'ebyobufuzi bye bitumakinga. Nali ku channel nenkugamba nti omuyimbi akugamba nti nno nze siri mu byabufuzi aba tatukola ki tategeera kubanga life is made by politics ne okwegatta kwe twegatta kukolebwa ku byabufuzi era gavumenti yeekera neevaayo neegamba ti bannaaye omuntu bw'onooteekanga mu kabina ekyo kimenya ki simateeka olina teekawa mu maaso okitegeera nti enkoto tebakola ki
tebateeka ekyo si bya bufuzi ne bakisiza n'etteeka ddamba gavumenti negamba nti gwe atali wa Muhammad bw'ona wasanga abasukka mu babiri onooba omenya eki etteeka ekitegeera ne bagamba nti waliwo atajja kgenda mu byabufuzi nti gwe bw'ona oyanjula bonna b'oyagala okitegeera kakati buli kyetuli n'emmere gye tulya okitegeera byabufuzi okitegeera n'emmere gye tulya n'essaati gy'oyambadde eno byabufuzi kubanga ofuna pasipooti mu by'ebyobufuzi n'osasula omusolo gwa yulala ne bwoba okajja Dubai akasaati ko mu by'obufuzi nti oyagala nti ffe tuleeta mivumba gyaffe waliwo gavumenti we yatuula wano nga ekola ki ebbaninga emivumba tebyali byabufuzi motoka enkadde politics so tetulina wetumwewala tusobola kwewala politics ndooze n'embaga kati tuba tulina yakumeka yakubiri etya yeddirira ya Ssaabasajja Kabaka atosobola kurankinga mbaga zino zombi waliwo nkujjako ne bana bino saagala biteeka ku mukutu saagala kufoltinga bakadde bange owekitiibwa Katuukiro muganda wange Alex Luganda n'abalala mulimu ebitazze bulungi bwe tuddamu omukolo omulala abantu tebaasanyuse ebirayiro lwaki bikubwa mu lulimi oluzungu let us be proud of Busoga. I told people let us be proud of who we are. We are not Ugandans by choice. We are Ugandans because bandits came here with the guns and they were organized and they piled up us together in a pigeon hole called Uganda. But we had belonging. Tosobola kubeera wali n'obeera nga gwe Mako Williams nojja n'ogamba ti nze Makowena olw'okuba owuddeyo mu South Africa kanya n'okalongoosa gwe Mako okitegeera because tumanyi wa gy'ova here because of that heritage nti wano omuntu ne bw'ogeraawo emannya kizibu nnyo okulema omutresinga okitegeera kuba ekyo obulala tosobola kugamba bannange nze ndi munnankole nga tokola ki nga tuliira tukula ntugamba ono nno era tututana gundi oyo alayika mbega omwana wa kityo yeyita atya Mugisha kati kyetuli ekyo tukyenyumirizeemu waliwo abakulembeze abagenda bagamba this politics of identity simanya biki abantu abasinga balakinga self esteem naamu tebabala bajjajja baabwe bana ekitegeera gwe bali mu kugamba ekyo naye gwe olinako kyova olaba ate kino si kibi kya Bwakatonda okitegeera nti ne Bayibuli eyogera muzukulu wa Isaaka Yosefu ne Yakobo Yesu naye alanya nga nze we ŋŋamba nti ndi muzukulu wa Petero kyetere bwete ndi muzukulu wa ddamba kutta kulimu ki nsibuka mu ssiga lya Ssenfuma Ssemukunyiwa ekanyike kyogera n'abaana ba Isirayiri balina ki ebika what's wrong with us nti abatalina identity abatabirina babirwanyisa okufa obufu era omuntu okugamba nti amawanga gantama talirina talina wagwa Uganda nge oba oli Musoga oli Musoga bw'oba oli Muganda oli Muganda bw'oba oli Munnankole oli Munnankole babadde balina okulayira mu lulimi olusoga era najjewa nyina ka vidiyo kangawo nenzijukira ng'omukulu ayogera nze Ronald Muwenda Muntwebi ntwala gwe Silivia Najinda obeere mukazi wange byali bya Luganda Obuganda ne bukuba enduulu nkutidde ne mukiwulira ne kibatuula kuki ku mutima kuli kwennyini twogere ku speech ya maama police abeerani ine bantu twogere ku speech ye she's a sign of hope. Jovia is a sign of hope. Jovia Mutesi has brought hope not just to Busoga but to the girls. Era yatuwadde n'essuubi nti tukyasobola okulaba abawala abanyirira naye nga balinamu amagezi wabirabiddewo kubanga luli abantu babadde bemwa mwalo yanyira naye amagezi g'omwegali babyebuuza naye kati Jovia yatulaze nti we can have someone nga mulungi naye nga n'amagezi mukola ki mwegali. Jovia mwana yasoma ng'ovuddeko n'ekya Jovia okuba nti yasoma akyayitibwa omwana
mwana wa buwala oyagala kusobya bigambo mwana wa buwala nkitegeera I'm not a second-hand citizen. I belong to the fourth estate. Hey. Yes. Hey. awe tuli Sebo nange siri wa bulijjo muli neggwanga. I'm a journalist. Okay. My role is codified in the constitution. Yes. Yeah, man. Kakati, I'm not inflating my importance. That is the fact. True. So, Jovia ine bantu mama wa Busoga yawadde suubi nti mulimu ebintu ebibadde mu bantu nga bigenda biggwamu naye tufunayo abantu abaleeta essuubi binspiringa katulina abaana wano nga yaganza sifumbirwa nfunayo ekisajja n'enkirya ekitegeera kati waliwo omuntu agamba nti naye kampaseeko Kyabazinga yakoze eki yawasizza so we need in a society where we've lost hope we need people to inspire hope okitegeera you say young woman relating with women of class she's a young woman in her 20s okay relating with the najindas the mama kadaga okitegeera nga tetunayongerayo banange mulimu abantu abanyumiranga munjagala nnyo you people I don't take your love for granted naye kufuka kyendi abo bamakko ba Alex bo bandaba nga ntoba nga nyambala kitimbalani n'akajini akayulifu waneeno mwezi mulamba nga balowooza nti damage kumbe nga yayulika buyulisi omukyala yanyambako okufuuka kyendi mu mawulire bamuyita nakitenda Adija olupapula Sunrise newspaper mu covid tata wange yafa ne wayitayo ennaku 3 ne Adija nafa Adija ye yafa kansa naye tata wange yafa covid naye ya covid yagwa ku mukadde okitegeera kakati Adija ono ya contributinga kinene ntulina abamawulire abali mu Al Jazeera Daily Monitor The Observer New Vision n'awalala world over waliwo Sigetieni Balioni Senyange bonna nga Ajati yabayamba naye Ajati oyo bambi yatufaako wabula wali omulimu ogukolebwa nti yali ataweerera ne ku baana eyo gye yali abeerewa gye yali ava ewaabwe engeri balya gomba yali atandika essomero bayita Ntambi Memorial Amiri Ntambi Memorial Amiri Ntambi yali kitaawe eyamuzaala kati Amiri Ntambi oyo yeetaaga etterekero lyaki ly'ebitabo ne laboratory kubanga science ennaku zino waabuwaze muki mu masomero twegase tulowooza ntusobola okusitulayo kaaluumu ne kakola ekyo nkitegeera nze nno ku mulimu ogwo ogenda okukolebwa nga ennaku z'omwezi 2 Desemba nze neeyama ensawo za seminti 50 naye mu ssente y'ekinnamawulire sente ezo sikola ki sizirina neeyama na ssuubi nga mmanyi nange nyina abantu abannenyumirizaamu lw'ekyenfuuse mbajjukize nti nange sikiri wabula waliwo yakola ki yanyambako muganda wange andaba osobola okunsondera ensawo gwe ne bwoleta tuzisusa ne ziwa 10 kisoboka naawe asobolako ekitiiyo nga mukozesa linnya Buule nga ekitiiyo kya mutwalo kisoboka eno tugenda kukola gye tuyita saddaaka tulijalya Ajati oyo yaginsomeza saddaaka ekulukuta bwe yabiŋŋambanga kakati saddaaka eno nawe wegatteko ne famire yo tuyambeko nga ate bwe tuyamba eggwanga nga tuwaayo mu maaso ga Katonda essimu yange eri 700 39 16 20 700 39 16 20 kati gwe teekako obuteesi yeri ne ku WhatsApp ngambe nzo seminti nkoze eki okyasoba n'okuwa akasawo ka seminti nomala n'omugaala naawe Buule wennyini nywa ku mata ate ago nago nga nywa kinnayiro ekyo lulamba ekyadde ng'emboozi so byebyo waliwo ekirala eryanda likyajjudde eryanda likyaliko naye mbadde tukolera abantu omanyi nga tukolera abantu waliwo ebintu bye tulwawo okwogerako ate engeri gy'oli nti oyinamu kanotisi ku kye tuliko oba ekikyali ku bantu ng'omukolo we gwatambudde kyova njagadde nnyo tusentalinga ennyo awo ebirala tunaabikwatako olulala oba kale ebinaabisobose mu budde nga ebinaabifaananye we twadde twogera ku speech eno maama we yakoonye ku kyebbanga lye bamaze ne Kyabazinga kyajjeewo kati nze kyempita propaganda oba ebigambo ebyasoose gweoyagala kunteekako oli omulalu w'Ebungereza by the way there is a lot of depression in people naddala bali mu diaspora abamu basanga bye boogera
ate otugambye nti no wali weegatta n'omukulembeze ate ebifaananyi byotuleetedde bya photoshop okitegeera ngenda bikuweereza I'm an investigative journalist by the way a trained one bino ngenda bikuwa obiteremu abantu omwana asala bino abimanyi bino biteeremu abantu yeggwe Cavuton lujja weddira ndiga ebifaananyi byadde bya photoshop kuba nze neewuunyiza ebbanga lye bamaze nga neebuuza omukyalo oli wayingira bize gwatulaba ku eno channel mbitaddeko bw'atabibateerako mumulye buli kino ekifaananyi gino emiti ogiraba ekyabazinga ng'ayimiridde gino emiti gya State House Entebbe emabega wano waaliwo President Museveni mu kifaananyi kye munalaba ekisoose okitegeera kakati gwe wali olabeko Mbaga sebo omugole ng'emikono agitadde eno ng'ate omugole omukazi agitadde eno eno gawuni eraga omukyalo ono mu Nigeria ekitegeera aliwo yamodelingira whatever magazine bagiyita online magazine bagiyita reality wedding ku Instagram era ekifaananyi nga bakiteekayo ennaku z'omwezi mujja ziraba era olaba omuvubuka gwali okirabye nti ali noono wano kye baatemamu ne bateeka wano ekitegeera so ono si omukyalo era kati kino ekifaananyi kye baateeka wano mbu wano ye yali embaga yaabwe era ekifaananyi kyali kya photography company ng'era nga waliwo gawuni company ng'era nga gawuni zaayo gino bagiyita Clara ekitegeera era gawuni yeemu so ebifaananyi kitegeeza omukyala tamanyikiddwa ekisooka ebifaananyi byennyini biki bifumbe kakati waliwo abaakola omulimu ne bagenda e Bungereza ne bakebera kubanga ensi nga Bungereza teziringa zino teziringa Uganda wano osobola n'okugenda okubuuza osobola okugenda okubuuza ne data owa national ID yo nga taliyo naye nga bamutaddeyo jjo okitegeera naye naye ne birth certificate ye mu mbejja Diana yaffe dda osobola ogifuna system eri online ekitegeera people applied a Portsmouth gyagamba nti gye babagattira naye abe Portsmouth bakugamba mu system tebalinamu bufumbo buki bw'amanya gakwata ku gabula na diopenoki n'oli omulala naye gye mulina okumanya kyaleeta bino tuyolowooza ki ekiyinza okuba kyaleeta ng'obwakabaka bwonna bubaamu ebyobufuzi nti ne Mwenda Mutebi we yali agenda okufuuka kabaka waliwo abalangira Sseba baali baagala okujja bawambe Emmengo lwakuba bba abantu baayanga obbayisaamu empi ne batandika okugamba oyo si Muganda era oyo si mwana wa Muteesa ebyo ebibozi tebibulawo kati gwe lindako Muganda waffe wetolo lwanaawasa era wajja kuvaayo ekikazi ekivudde e Bungereza biveeyo babaako kye babatuuma kubanga babaawo okusikaŋŋana omugwa jjukira mu Busoga obwa Kyabazinga bwa Busoga tebulinga Bwakabaka bwa Buganda nti ffe wano tukimanyi bulungi nti omwana alina okufuuka kabaka alina kuba mwana wa Mwenda Mutebi nti singa Mutebi aba talina mwana ekitegeera era tujja kufuna omwana waki wa Muganda mubalangira abalala lineage weri paka kubika system eri organized bulungi naye era ne mundi endala basobola okugendayo nga kino kikoze ki nti bano bagenze babulayo kakati naye system eno ey'Ebusoga yabika 11 oba ze twayitanga original chiefdoms kubanga Obusoga zaali balkanized states nti ab'Ebukono abeki okitegeera nti buli omu baalina beetwala era ensonga zaabwe omuzungu bwe yajja ne bayegatta okitegeera awo ne Kakungulu n'abayisaamu eggaali wuuyo paka Mbaale kwe kutandika title ey'obwaki ey'Kyabazinga era ne yasooka ogikwata eyo title teyali Musoga ekitegeera kakati abantu abo ekyo tekiba undermining so they have their rich heritage era nkugambye nti gye bali nti abantu b'Ebukono balina heritage yali awo wabula beegatta from that region ne bakola obwakyabazinga bwaki Busoga kubanga bonna bayogeranga olulimi luki lwe lumu ekitegeera those clans so kakati
nti kitwala emyaka nga 10 obwa Kyabazinga bwetola system nga bweyina okuba nti balonda within naye ate gwe abaddeko tebaddamu kulonda okitegeera bakujjako gwe nti kakati bwe baddamu okwerondamu eno famire ate evuddemu onaaliko poteya ekitegeera tuba tugenze ku famire ate endala ekitegeera kakati bwe bakola ekyo nga bazaawo obwa Kyabazinga waliwo abaakayanamu kyova olabaga ntulinayo abeeka muli simaya tulina balinawo abaakayanamu kakati ebintu politics ng'oyo tabulamu okitegeera omukyala yajjidde mu byabufuzi omukyala yatugambye nti naagenda kujja kyankalanya omukolo maama ennyonyi yaweddemu amafuta mbu alina bye bamusibidde tebalina bwe bamusibidde era ne looyawe yabadde aluwa ono looyo w'enkufaani male mabirizi yatugambye yatutadde ku social media n'atugamba mbu ava aluwa simayawo wati najja kusitopinga mukolo naye twagambye emmotoka yabisa omupiira namulayo amenya emisango egigenda ovunaanibwa nga bwe yawangudde oguliwa tatya kuwaabira muntu yenna mabirizi olumu ajja kwewaabira omanyiza nnyumira nnyo njagala nnyo olaba ebintu bye akumalako stress fe abantu twakkiriza era nga bwe twagamba abantu mu lusoga olutuufu oba amaadi gagwa oba gwaka embaga eriyo era embaga yabaddeyo era layini zabaddewo nti wabaawo omuntu yenna abuusabuusa omusajja ono gabula nadyope okugenda mu fumbo n'omukazi ono era wabaayo omuntu baalinze omuntu aveeyo nga taliiwo byabadde bya Luganda bya Luzungu ate kakati obeera ebungereza nga tomanyi Luzungu byabadde bya Luzungu babiri open eri omuntu yenna agamba kinze nanyine musajja ate wano mu Uganda bizibu nnyo omuntu asobola n'okusibako omwana wano omwana teyagenda n'agamba ku social media nti yasoma nange era nali musiru nnyo nti era neegeziwaza nnyo neŋŋamba nasoma naawe nti gwe twali naawe emukono nze njiza emukono twali tugenda mu lumba eyo mu kirowooza twava ewaffe ndowooza ba nali mu yattu kati kojja omu ku bamama b'Abaganda bange maama yafumbanga mu maka be baalinayo lumba erwa kojja muwange eyo mu kirowooza ne tugenda eyo nayiga n'emukono omwana yasoma nange emukono nga wakagendayo mulundi gumu ng'abaana bano naye nga okutwaliza mutuyozayoza abasoga ndoza ekifaananyi naye tutabayozaayoza we are proud they are proud yeah kifaananyi waliwo ekifaananyi ekipyanze kye nnalabye nti waliwo ebintu ffe nga tubaire tubiwa nnyo budde naye katulaba olwaliro omukolo guno engeri gye gwabaddewo ffenna ne gutukuŋŋaanya ng'amaaso gali ku kikuki ku busoga ekintu ekyadde kyanjawulo yeah I think bakoleyo na activities endala ezongera otukuumira ku bintu bino yezirirwa kuba abantu badde tebazifaako naye ennyumba bw'ejjamu omukazi ebuguma nyumba bw'ejjamu omukazi ekola ki ebuguma ate n'ekirala kino kyaleese kyatulaze mulimu yagambye basonda ebintu bino ebimu tebabikola mbu lwakuba sente teziriyo wabula babikola okulaga kubeera connected n'abantu kati gwe sente engeri gye zaadde ziyiika n'abantu engeri gye babadde bafaayo kyakulaze recommitment nti abantu baagala busoga abantu baagala Kyabazinga waabwe okitegeera nalabye ne ku mukyala Rebecca Kadaga ng'agamba ebyoku oba kusonda lubiri lulala Kyabazinga bamuzimbira naye gwe tolaba nti tukola wacha wewe go tukola alayika akwetedde byosinga okwagala ebike tujja mulaba tukola naye kati wano tetutunda byakulya naawe nina eggwanga lyonoonese fena tutira kiddako omwana atukwata bifaananyi nti ayagala kyakulya tayagala manya oba tukola oba ki naye abantu bali bubi ngati engeri gyalabye wano akasitoovu nalabye omusiraamu yagenze ku muzikiti omusiraamu yabadde ku muzikiti nga musika wamuga naye gwe atemenya menateete gwe gwaziba amaaso muno naye bakuweza bamuzibe
ne mugamba zibula amaaso n'alemera kokoseko omuleta kamula lyakoze bwa mba neyi awo wetuli naye bantu bali bubi banamawulire batandise okuggwera mu Dubai empya simanyi gwe naye n'atemayi wayisemu ageze mu Dubai empya. Every region deserves to be with a woman like that. Omuntu ayagala eggwanga lye wano mu Buganda ani ayagala Buganda bw'ati nga mukyala mu bakyala tubalinawo ba Honorable Betty Namboze bakireke naye twagala oli ate ali nnyo mu system y'Obuganda naye nati era tebatera funa mukisa gwa kubeera minisita speaker ate twagala babeere ba minisita mukyala Joyce Sebuggwawo wali ku division ate in fact ndoza kati akyongeddemu engeri gyali minisita mundekenze kakati omukyala nakiwala kiyingi kakati ne president mwebaza president Museveni yebale nnyo okulambula enguudo naye lwakuba president n'ate njagala olambulira enguudo ku booda nedda ssebo olwokuba nti alambudde njagala booda ekubemuko ku binnya wali ekinnya ekkubamu wapi owulire kye tuyitamu anko kyogaba ezete ziwulya binnya muganda wange naye kye yakoze kyanjawulo musajja ayina emmotoka ziringa Paulo Kafero ziringa mizigo motoka eringa hotero lumu oyogere ku binnya naye gwe omukulembeze okukeera n'alambula omulimu ogukoleddwa si kya bulijjo era yakifunamu olukiiko lwejja lulwe era mwebaza era nsaba neewakiswa afuneyo ku budde ayiteko Sentema ayiteko ku Sentema Nakabuga awo Nakabugo waliwo oluguudo luno ewaffe Uganda Nabukaaluganda tulina ekireka wano Kamuli Road awo ekiri eyo nakyo nno waliwo ne luno lutemeramu jaamu ebweyogerera awo abali ebweru tubatumirako nnyo muganda waffe Case Kawalya waliwo Ibra K waliwo Flavia Namulindwa kakalamu de answer ebibuuzo byonna answer tonagituwa kakati bangi waliyo Katerega Dr. Martin Mathias bali abona bali US Kerea Christine Nampala Leila Nakabira n'abalala bangi muli bangi sola bamala waliyo Sudia Migaldem MC Nomani South Africa Sudi mwana yayonoona abayimbi bwatwala abayimbi addamu kuba bipikiri mama demgal njagala kati okuddamu okukola zi interview nga abantu banjawulira nsi kyesinga UK US Canada Sweden wonna era banaatera okujja Omunnayuganda wasinga okweyiyiza nsi kyesinga tujja bakyaza bo bennyini anti bonna bennyini ababeerayo be balina okukugamba yes bajja batuwe life experience mu nsi ezo tumanye abantu genda ggwawa ate abalala temwesudya mulimu ababeeraawo nange nze nti obeera ku mukutu nkyagoba mpapulo omuzungu ajja kunda abatusinikira binnyo mutuufu mulimba bulumu bimu bijja nnyo anyhow sibula abantu tubatadde tubeebaza Buule bwatyo bwatuyiseemu nga twogera ku byabadde mu mukolo gwa Kyabazinga n'ebimu ku naye temwerabira ensonga eri gye mbagambyeko gwe olukirabo oti tolwa bino byansi kasawo ka seminti tekakulema 700 39 1620 kasawo ka seminti 20 ye namba ya Buule tekakuluma nnyo niba mu bintu by'abanaku nti kakalera essomero lyayika lya jjajjaawe ebyo by'abanaku nammwe muleete ssente simana bagenda ku ttiimu y'Oluseke ttiimu sigiriimwe Zerujja ne Buule Katonda batukuumire tujja kuba nga tukomawo mu programs endala ez'enjawulo nga ndi ne Buule wamu ne Mako atubaddewo naye wano mpolampola mu nteekateeka ya programu eno ng'ate mu maaso awo twetegekera programu ye egenda okuba nga naye batuukako mu mberemu oba endala kale akuma takumira mpeera